obadde omanyi emyezi bwe giyitibwa mu lulimi Oluganda, nkwaniriza ku Buganda Ekkula mu program Yiga Oluganda nange omuweereza wo Mbawadde Shadiah. Era sigenda kulwisaayo, katutandike n'omwezi mu luzungu oguyitibwa January nga mu lulimi Oluganda guyitibwa Gatonnya. Ne tuzzaako omwezi ogwokubiri mu lulimi Oluzungu ogwo nga guyitibwa February, wabula mu lulimi olwaffe Oluganda guyitibwa Mukutulansanja. Omwezi ogwokusatu mu Luzungu oguyitibwa March gwe mwezi ogwa Mugulansigo. Omwezi ogwokuna ye April mu lulimi Oluzungu, wabula nga mu lulimi olwaffe Oluganda guyitibwa Kafuumuulampawu. Omwezi ogwokutaano oba guyite May mu lulimi Oluzungu, mu lulimi olwaffe Oluganda guyitibwa Muzigo. Omwezi ogwa June oba omwezi ogw'omukaaga mu lulimi Oluganda guyitibwa Sebaaseka. Omwezi ogw'omusanvu oba July mu Luzungu gwe mwezi ogwa Kasambula. Ne tuzzaako omwezi ogw'omunaana oba August mu Luzungu nga guno guyitibwa Muwakanya mu lulimi Oluganda. Ne tuzzaako September oba omwezi ogw'omwenda nga guno mu Luganda guyitibwa Mutunda. Tuzzaako omwezi ogw'ekkumi oguyitibwa October mu lulimi Oluzungu nga mu lulimi Oluganda guyitibwa Mukulukusabitungotungo. Ne tuzzaako omwezi ogw'ekkumi n'ogumu oba omwezi ogwa November mu lulimi Oluzungu nga ffe mu lulimi Oluganda tuguyita Museenene. Ne tusembyayo omwezi ogw'ekkumi n'ebiri oba giyite December mu lulimi Oluzungu nga mu lulimi Oluganda tuguyita Ntenvu. Ebyo bye bibadde ebyokuyiga byaffe eby'olunaku olwaleero. Nkusaba osubscribinge osobole okufuna ekipya ekijja.